Essawa ya leero mu Uganda bw'obuuza ani akyasinze okulumya Uganda Police omutwe, okulumya UPDF omutwe, General Muhoozi, President Museveni, bonna ng'obagasse wamu ali muntu omu ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abeefuula nti tebamunoonya mukwano bamuwenjeza ddala, naye nga ye omukyala Honorable Goreti Namugga ono omukyala ono aligumite nnyo ddala kye yakoze IGP Abbas Byakagaba mukwano n'ebibuuzo byamulemye okuddamu ng'engeri gy'abiddamu olabira ddala nga bulimba bwerere nga ne byannyonnyola tabitegeera bulungi, naye mwennyini ng'omuntu nga bimususeeko akatambi nkakuleetedde masa w'omusajja baamulabisiza nnyo. Kaakati nno ye Geno Naraiso naye yavuddeyo ng'agamba nti omwami Kyagulanyi simanya ng'akomewo ewaka yeetegekera akalulu ka 2031 Hightower amwanukudde. King Saha ye atabukidde abasirikale abamukubira amasimu nga bamubuuza Kyagulanyi ali side ki. Ngenda kubeera nga tenga kuwa mu bujjovu kwosa ne security guard asazeewo okubeera nga teyeekuba amasasi agamujje mu budde. Nsonga ki mbikuleetedde ate nkuleetedde n'omwami Kaweesa ali mu kugamba nti abanja ekibiina kya National Unity Platform obukadde 600 amaziga agakabye omusajja akulukusiza amaziga ku TV live mukuleetedde mu maaso awo. Oli ku SC News UG kansuubire nti muli bulungi mujje baleko gyonna mukwasaganya eyo wabanga tonnaba ku subscribinga teekako notification bell videos zino zijje gy'oli mu budde. Alsaid Construction Company webali okubeera nga tebakuzimbira basobola n'okubeera nga bakuzimbira ku kibanja mpola nga woweza akasente oteekayo ne mwongerezaako. Osobola okuba ku namba y'essimu gy'olaba awo ku screen yo oba osobola okubeera nga oweereza message ku WhatsApp. Balina office esangibwa Mengo opposite Sir Apollo. Kankutandike n'abaana abato bano ab'obulenzi oyo gw'olaba mu t-shirt ye Mawanda Paul ng'ono alina emyaka egy'obukulu 15 era nga abadde asoma siniya esooka. Ate oyo ali mu sweta ye Muyinda Wilson ng'ono wa myaka 16 era ng'ono asoma siniya ya kusatu. Bano be bamu ku bantu abakwatibwa n'omubaka wa Butambala Honorable Muwanga Kivumbi ne basibibwa mu kkomera ekitalya era nga bano bavunaanibwa omusango ogw'obutujju. Bano baaleeteddwa mu kkooti naye omulamuzi n'abazaayo mu kkomera paka ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno gwe tulimu. Abaana bano bato ddala naye kwegamba baabakwata n'omubaka era nabo ne bateekebwako omusango ogw'obutujju. Kakati eyo bwenkujjayo akola ng'omwogezi w'eggye ly'eggwanga erya UPDF omwami Chris Magezi ono yavuddeyo n'abeera ng'atangaaza ku road blocks ezaateereddwa ku nguudo ez'enjawulo ku nguudo ezifuluma n'okuyingira ekibuga Kampala. Ono yagambye nti bino baabitaddewo okusobola okuyambako poliisi z'oku nguudo okukwasisa amateeka mu bulungi kw'ossa n'okubeera ng'ate bakangavula abo abavugisa ekimamambu wabula tebaabitaddewo okubeera nti oboolyawo baliko omuntu omu gwe banoonya nti oboolyawo balina kye banoonya nedda mbwe abo bagamba nti baabitaddewo olw'okuba balina gwe banoonya mbu si bituufu nti ekyo baakikoze kusobola kubeera ng'ate kwegamba bakwata abo abavuga obubi kw'ossa n'okukwata abo abavuga nga tebalina layisinsi ate n'abo abalina obugombe obutakkirizibwa kw'ossa n'ebirala naye tebaabitaddewo olw'okuba balina gwe banoonya. Jjukira olunaku lwe baasookera ddala okubeera nga tebabiteekawo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo ku mukutu gwe ogwa Facebook n'abagamba nti tebalina kubeera nga tebamunoonya ebyo byonna tebalina kubikola era n'atukakasa nti ye gwe bali mu kunoonya. Kaakati omwami ono ye agamba nti nedda tebalina muntu n'omu gwe bali mukola ki mu kunoonya naye nga balimbamu wabula nga ku side wano King Saha agamba nti abasirikale balekerawo okumukubira amasimu nga bamubuuza Kyagulanyi ali side ki. Video yino ate tugende mu maaso. Kati gwafanda nkubira ambuuza Kyagulanyi iko wapi nze naawe ani akola mu intelligence badde yabalekera amaka mumanya bamugafula barakisi ye magere naye ne mudda mu stressinga abantu ali eyo ke kamwina oyo amina yakuba esimu yange mu kisibo kino ngende nsibulukuke nkugamba ekigambo mwana.
Kwegamba beefuula abatamunoonya naye ng'ate bamuyigga bubi nnyo. Naye ng'eruuyi wano ye Honorable Goretti Namugga omukyala ono bannange omukyala mugumu ayina engeri obwedda gy'abuuzaamu IGP Abbas Byakagaba ebibuuzo. Mukulu Abbas ng'ayina engeri gy'ayanukulamu. Kano ka vidiyo nze kannyumidde, enseko zokka eziri wano omusajja bamusekeredde. Nga baalabira ddala nina engeri gy'ali mu kweswazaamu, by'ayogera tebitegerekeka, tebikwatagana. Vidiyo yiino mukwano kikambwe. Honorable President of the National Unity Platform's home, give us an update for how long have you been there? How is the home? Update us, and because the man might be enjoying the place. So tell us the feel of the home when. Of course, our presence there is our presence is there to provide security, because all of you know that he's not there. So if we are not there, people vandalize his property. Hello. So we are there making sure his property is safe. But Madam Chairperson, they are No, providing... honorable members, a moment. Let him respond first, please. IGP, the microphone is yours. Yeah, so I've said we are there to maintain the security of the home from vandalism, because people are not there. Yes. We want to learn from you. We understand that home was vandalized. People came in the night. You saw that clip of the First Lady being brutalized. Where was the police? Who came to vandalize during the night, and where was the police? That's why we are there. So that it doesn't reoccur. Madam Chair. I think the Undersecretary can talk about the NTR. The Undersecretary, no. As we do leave that issue, the IGP is informing us that because they came and because our concern was actually we want to appreciate you for providing the security to someone's home who is not there, but to also remind you that you took occupancy when the family was still there. It should be on record. The time we took occupancy of that place in regard to provision of security, the family was there, the First Lady was still there. Barbara Kyagulanyi was still at home. And the time they vandalized the home, you were in charge of security. So we take note that you did not see the people who came to that place when at the brutality that took place in that home. Police was there, but they never saw the person the people who vandalized the home. It was at night, and police did not see. And also we take note that the reason as to why you are still there is because the home was vandalized, so you are still there to maintain the security in the home. That is what we are taking out of you. So we want to know, when do you intend to leave the place? Can Honorable Nandala advise us? So when do you intend to leave the place? I mean, when they come back. But Madam Chair. Because, yes. Yes, Because Honorable when he comes Asumani. back, we shall advise him to use private security organizations. Let him first respond. When he comes back, you will? We advise him to get alternative security. Chairman. So, Honorable then we Asumani, withdraw. a moment. When he comes back, you will? Advise him to get alternative security, like from private security organization. Yes. By the way, where is he? Could you be knowing where he is? No, I don't know where he is. But IGP, we, to some extent, doubt the security that you are providing to that home. Reason, how did they attack Kyagulanyi's wife when police was there? Who did the attack? Because, honorable colleagues, you cannot say that, somebody came in the night, police was sleeping. You did say police was sleeping, but to me, if people came in the night and brutalized somebody's wife, and the police did not know, even you give us a report, who came to Honorable Kyagulanyi's home in the night and brutalized the wife, because this was public information. Police was there. Who should we hold accountable for those actions? Because we want to first of all appreciate you for the security that you are providing to that home. But equally, you are held responsible for every element that is unlawful that takes place in that home. Who came in the night and brutalized
President Kyagulanyi's honorable's wife, who brutalized the wife. Because that happened when you were in charge of security, sir, and we appreciate you. If I was the one giving medals, I would have appreciated you for being there. But now we are asking, how did that happen? When the able police of the Republic of Uganda was there, what happened? Madam Chair, sometimes we prevent crime from happening, but where they happen, we investigate. So the matter is under investigation. Get to the facts of the matter. Honorable colleagues, explanation and with the response of the IGP in regard to the security that was provided that and still is at Honorable Kyagulanyi's home. And sir, we wanted you to update us. You said you are going to leave when he comes back. We asked you where he is. You said you don't know. Assuming he doesn't come back, what is going to happen? What if he doesn't come back? What plans do you have? Because now it is close to 3 months. Is it 3 months now, Honorable Asman? From January, February, this is March. Close to 2 months. 2 months. You are not, you don't know where the money is and his family. You are there. I don't know who pays for your electricity bills. Is the electricity still on, the one they left? Who pays for your bills? So, when is, I mean, just update the country of what plans you have just in case he doesn't come back. We know he's coming back, so we don't have any plan. We know he's coming back. So, honorable colleagues, let's proceed. Awe tulidia wange mukulu Abasi kati avuza ekisekererwa ku mutimbagano olw'engeri obwedda jaddamu ebibuuzo bye naye ngeri wano ate eyo bwe tuvaayo security guard mu Fort Portal ono yasazeewo okubeera nga akola okusalawo okukyasinza okubeera okubi ennyo ddala amannya ye Robert Tumusiime ng'ono ava mu company emanyiddwa nga Pinnacle Security Limited ononga abadde akuuma Bank of Africa Fort Portal branch ono yagenzeeko mu karuumu okubeera nga ate akyusa engoye eyo nga gye yasaliddewo okubeera nga ate yeekuba amasasi ku mutwe agaamuse n'afiirawo. Kakati gwabadde akola naye ono yavuddeyo n'agamba nti Tumusiime abadde alina ebizibu financially ng'atawaanyizibwa mu byensimbi. Kakati ndowooza yalabye nga munange obulamu bukalubye n'asalawo yette kitalo nnyo sayidi ezeeyo naye ng'eruuyi wano ye omwami Kaweesa Kaweesa akabya amaziga live ku TV amanyi omusajja okulukusa amaziga awo nga mayitirivu ddala abanja sente milioni 600 ate yagambe nti ababa mugamba agende mu kooti yabagambe bannange ekyo mu kikomye ekyo kumugamba nti agende mu kooti mu kikomye kubanga talina bujulizi naye nga waliwo yavuddeyo n'agamba nti Kaweesa ono mbw alina kye yakola ku kitebe ng'amaze okukola ddiiru ne security embu yagenda n'abeera ng'ataateekawo awo akacyankalano n'aleeta abasajja ne bakuba amasasi munda mu kitebe era oluvannyuma lw'okukola ebyo byonna bye yakola n'abuuza banne be yakikola nabo n'ababuuza nti bannange kye tupanze kikoze kinaakola olwo nno ng'ayagala ki ng'ayagala kaadi mbw'alina ebintu bye yakola akoleyo ku kitebe ebitaali nga birungi naye nga Kaweesa amaziga gatulu n'omusajja akaabye ezigali omusajja liva wala naye ono agage ayina mangi akatambika kano mukulu Kaweesa milioni 600 zaleese obuzibu n'obusungu buli obw'obutafuna kaadi. Vidiyo yino tugende mu maaso. Omukulu akabyewo baba Museveni atakuwa sente ne botakaaba era ajja kufuwa kayemba yogera bibyo kayemba solo ate munaye mbadde sogera na ku bibyo milioni zange 6
Millions zange mukaaga byange bigenda. My property bigenda. I am going to cut off the short. I'm going to call it off. Always on a temedo uliziganya. Umulami wasanyuka alemereddwa okutegeera ekigenda maaso. So at this point, sing kale wana ngenda komawo gy'oli engineer kiki oyagala okuyambibwa so ono muleke engineer obuzibu bwe nalemereddwa kati focus yo gitadde kufuna ebokayimba solo ye muleke kati ndi kubwe njagala bwe oyagala oyambibwa otya basinda bujulizi tutandikira oyagala oyambibwa ngasobola okuyambibwa ebyange nebikomawo okay oyambike Matesa Olabanga basobola okunyamba, basobola okunyamba, ngasobola okuba omulanga ne banyamba. Yogera, it is your turn. Oyagala oyambibwa otya? Nze mbadde njagala ekibiina kya National Platform. Naye olaba nagambye nkivuddemu. Sikyalina kye mbagaza, sikyalina. Engineer wetaaga okukkakkanyisa pointi yo kuba oyandike. My money. It is my money. Ebyange bigenda. Oyagala ni abakuyamba. Todda kwogera ku ssente zange. Jangu mani making. Todda kwogera ku ssente zange. Tugenda byekolera. Engineer. Ngenda kwerekereza mukwano. Ngenda kwerekereza. Taddamu kwogera ku ssente. Engineer, nkuwadde chance mu munnange. Oyogere olabe omulabi Kasiyo gitadde ku Honorable Kayemba. Wezi mukyaze yekka. Asobola okunyola ensonga yekka. Ayagala kwayogera tusirike munnange. Obusungu alina bungi ate n'ekyokubeera nti yadde yeesimbawo ku bwa independent era akalulu teyakawangula katukwegamba bambi era obusungu bungi naye nga yagambye singa Museveni amuyambako n'amusasulira ku mabanja agenda kufuuka foot soldier w'ekibiina ki NRM. Kakati Honorable Nkeretanyi Emmengo bino bye byabadde ebigambo bye ate tugende mu maaso. Nkeretanyi wabadde Emmengo tewali kyatayogedde ab'akalungu East mwatuwa omwana ulira video eno gisharing bannange Oweekitiibwa Katikkiro twajja wano mu maaso go His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'aloopa olutabaalo era n'otusindika ne tugenda ne tuweeja akalulu ne bakatuwa naye ebyaddirira ndowooza naawe wabiraba. Oweekitiibwa Katikkiro kkiriza nkuloopere nti musajja oyo Kyagulanyi eyazimba amaka ge bwaguuga ku kyalo Magere. Oweekitiibwa Katikkiro njagala nkubuulire nti olwaleero aliira ku nsiko oluvannyuma lw'okuvaayo n'awakanya obukulembeze bwa mwami Museveni. Naye bwe tuli Abaganda bajjajjaffe baatugamba okuwakanya emmandwa tekuhongola mannyo. Oweekitiibwa Katikkiro tujja kuba basanyufu ensonga ezo obwakabaka baffe obwa Buganda buguddeyo ne bwogera nti abaana ba Buganda abattibwa mu kalulu akawedde basaana bafune accountability obasse ekyo n'abo ababasse n'ababakoze ebikolobero eby'enjawulo baveeyo bavunaanibwe. Oweekitiibwa Katikkiro era twagala eddoboozi lya Ssaabasajja oba eddoboozi ery'Obwakabaka liveeyo lyogere ne gavumenti eya wakati kubanga Uganda bajjako bujjannyukuta bba okuva ku Buganda gwe mutima gwa Buganda. Omwana wa Buganda eyavaayo n'akola omulimu ogwo gwonna tekisaanidde kubeera ng'essaawa eno aliira ku nsiko ng'ate yandibadde mu maka ge Magere wabula nga bwe gwali ku mirembe gy'Obote olubiri luno Emmengo ne Bulange eno yawambibwa amagye n'amaka g'omusajja oyo Magere amagye ge gagalimu ssebo Oweekitiibwa Katikkiro. Oweekitiibwa Katikkiro nsaba onzikirize kome wano naye nga nkuloopera nti abantu bwe balina obulumi bungi
olw'ebitagenda bulungi mu nsi yaffe, kubanga n'ebyobufuzi babijjuzaamu ssente empitirivu, so ng'ate abantu b'abeere n'abantu ba Uganda yonna basigala babonaabona nga n'okusoma okwali okw'omuwendo ssebo w'ekitiibwa Katikkiro abaana basoma naye emirimo giweerwa ani akumanyi. Neeyanziza nnyo, neeyanzeege, ebyo byonna mbyogedde olwa Katonda n'ensi yange, ali Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Gw'oyagala kuzimba oli mufuna mpola, tomanyi wa kutandikira. Tukubire ffe aba Lusage Construction Company, ffe tujja kubuulira w'otandikira. Oba ofuna ssente mmeka oba ofuna ssente mmeka, akakasente tujja kagattagatta naawe ofuna akayumba we weebaka. Tebakulimba nti ssente z'okuzimba bazikuŋŋaanya, nti kankuŋŋaanye bwe naaweza obukadde 4 nzimbe, tojja kuzimba. Nti kankole emyezi gyange 10 ndyoke ntandika okuzimba, togenda kuzimba. Wabula woonootandika bw'oti n'ezizimba tojja kumanya gye zivudde. Bweti kutemya kwa liiso ng'ennyumba eri ku bbiimu, kutemya kwa liiso nga tumaze okusereka mpola mpola. Bagamba ddiŋŋana amawulu agajjamu omukuto. Tandika kati, tandika n'ekyo ky'oyina. Gwe tosooka kulowooza nti ky'oyina kitono, sooka otukubire tukugambe nti ekyo ky'oyina kitono, yongerako. Gwe kuba ennamba zaffe kwe ziri, oba nsobola okuzisoma wano, 007 56 888 587. Eya MTN eri 0789 412 124. Twabagambye nti woofiisi zaffe ziri Mmengo ku kizimbe kya Byandaala, bakiyita Nayiga C Byandaala. Tuli ku level number 3. Bw'ova bw'oti ku Shero Mmengo, ekyaffe kwe kyotuukirako. Jangu tuzimbe. Tolowooza nti toyina ssente nga tonnatuuka mu woofiisi zaffe. Jangu mu woofiisi zaffe, ffe tukugambe nti z'oyina tezimala. Nenze nkiwa z'oyina kw'oyagala okutandikira zimala era zijja kutandika. Omukulu Hightower ayanukudde omukyala General Naraiso anti omukulu Naraiso yavudde n'agamba nti omwami Kyagulanyi aveeyo yonna gy'ali akomewe waka atandika okwetegekera akalulu ka 2031 mbu tewali amunoonya. Hightower bino bye bigambo byayanukudde omukyala General Naraiso. Nti mutabani wange yandivuddeyo ne yeekuba mu kifuba, ensonyi aleme zifuula. Bagamba bati ensonyi azifudde aleke kuzifuula busungu. Ye aveeyo akole emirimu gye. Aveeyo akole emirimu gye, anoonye akalulu akaddako 235 kana akasiibule. Kana akasiibule, kano baamuwangula bubi nnyo. Naye kati olaba nga mutabani wange Nandala Mafaabi. Ye bwe yabeera mu palamenti, ye n'abeera mu Bugisu mu Cooperative Union, oba nalowooza nti eyo ye Uganda. Oba essuubi ekirowoozo yakifuna ddi nti ajje mu FD. Mbalamusizaako mujeebaleko gye mukolera mu bulumi era mu bugubi, ng'era temufuna namu. Essaawa zino ntaddeyo vidiyo eyo nga Naraiso agamba Kyagulanyi aveeyo. Buli wabeera ku leediyo ya Balamu, bamukyaza ku leediyo ya Balamu, leediyo 4 oba yeeyo leediyo 4, abeera ku Kyagulanyi. Emabegako wonna yajjanga agamba Kyagulanyi waba ayagala kujjako Museveni agende mu nsiko nga nabo bo we baagenda e Luweero. Nti Kyagulanyi agende mu nsiko nga Bannalweiso bwe baagenda mu nsiko. Essaawa zino Kyagulanyi ali mu nsiko, alira ku nsiko, era ali mu nsiko nga we mwamugamba nga agende mu nsiko, nga we mwakyagalanga. Kyokka ate era be bantu be bamu bagamba Kyagulanyi vaayo, teweemalaako mirembe, genda okole emirimu gyo, vaayo. Bonna abakozi ba Museveni gabeddeewo Akiiki ayogerera amagye, naye mwennyini olwaleero Daily Monitor yataddeyo nga naye agamba road block ze bali mu kukola mu makubo ez'amagye
so si traffic wabula amagye tebanoonya Kyagulanyi bo bakola mulimu gwabwe gwa traffic naye nga kuva ddi nga amagye ge galina okucekinga emmotoka ku makubo ge galina okwaza emmotoka ge galina okukola omulimu gwa traffic police kuva ddi mu nsi etaliimu lutalo mu nsi etaliiko bayeekera bali mu girwanyisa essaawa zino amagye gabeera gatya nga ge gakola road blocks ku makubo awo nga tuvuddewo sijja kulandagga nnyo Muhoozi ku Lwokuna lwa wiiki ewedde yayita abasirikale abaali bakuuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aba isi yabayita ku police headquarters e Naggulu bonna ne babajjako statement abamu baali babadeploying ewala mu byalo nga tebalina mu Kampala babakubira amasimu ne babayita nga boolaba ebifaananyi byabwe bwembitaddeyo wano bonna abasembayo naddala okubeera ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abatali baabwe babayita ne babajjako statement bamala bajjako statement ku Lwokuna ne babagamba baddeeka enkeera wanu ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde ne baddamu ne babayita ne babaggalira okuva n'olwo tebaddangamu labikako nafunye omukisa n'enjogerako ne famire y'omu baawe taddanga waka era essaawa zino wetwogerera bakyawambiddwa bali ku poliisi oba ku CID headquarter ekibuli we bakyasibiddwa we babasibidde ku CID headquarter babateebereza okubanga mbu be baatolosa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu babasuubira okuba nga bamanyi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu waali saagala kulandagga nnyo mu abasirikale abeefuula nti mukola nnyo abo abasajja be mulaba baakuuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu emyezi 3 egya campaign tebaaweebwa yadde olukumi lw'essente tebaasasulwa abasinga baavaayo nga balwadde kuba mu mbeera y'okkuba tiya gaasi omu baamukuba kanisita n'emuyita muno mu luba akyalina mulwadde naye kye baamusasudde kumukwata mumuggalira mbu bateeka okuba His Excellency Kyagulanyi yabasasula ne bamubuzaawo bo balaba ku ntegeera yaabwe yadde abamu ku bo baali babamuteekako babeere nga bamubega bo bamanyi bategeera nnyo gwe wenna owe poliisi ali eyo ng'omanyi nti okolera abasajja abo abatemu ng'omanyi okola bakwagala nnyo tebakwagala kuba ne wetwogerera abeeseefu si bangi nnyo abali mu safe house awo Entebbe nga Muhoozi yabakwata n'abasiba nga famire zaabwe zikaaba naye bakaabira eyo bati ovaayo essaawa zino abo abasajja tebalina kye baali bawogera na Kyagulanyi bakolanga mulimu gwabwe yensonga emabegako bagenda ku Kyennabweru ne bawamba omukyala ndowooza nga baagala omukyala oyo abaleete wawendi bankwate nti nze mbatwale awali President Kyagulanyi waali ne bagenda e Karamoja ne bawamba omukyala ng'era bamanyi His Excellency Kyagulanyi ali Karamoja bazze bawamba abantu ab'enjawulo era ne road block z'olaba ku makubo bo bamanyi
His Excellency atambulira mu mmotoka lulibo olubali mu gwikiriza ku ntegeera yaabwe. Kati Muhoozi yawambye abasirikale yennyini oba bo bennyini be baatuma ku mulimu. Temunnakwata byabakama, temunnakwata mwogezi wa poliisi, temunnakwata ayogerera poliisi ya basi byakagaba, simanya byakagaba, temunnamukwata. Ani ya deployinga aba city okuuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kubanga yabatuma okukola yamanyi Kyagulanyi waali. Temukwata ba miskini basajja battu bemutaawa na ssente okumala emyezi 3 nga bakuuma Kyagulanyi nga we mubakuba n'emiggo. Eggulu mwalaba video nga abasajja bano babakuba nga amagye gabakuba emiggo emizibu. Kye babavunaana lwaki bamukuuma n'omutima gumu, lwaki bamukuumanga nnyo. Kye babavunaana kyokka baba deployinga bamukuume. Mukwate yaba deployinga. Ani yaba deployinga? Bwaba Muhoozi ye mwennyini yeetwale ku poliisi. Bwaba basi byakagaba yeetwale ku poliisi. Byabakama owa isi kuba isi yali yabavunaanyizibwa Electoral Commission. Lwaki byabakama temunnamukwata? Kuba ateeka okuba yamanyi Kyagulanyi waali byabakama. Gomba mutandikirako. Ne basajja battu mubatulugunyizza emyezi 3. Ate mumaze mubawambye. Mwe basirikale mmwe abali kuno abandaba. Muggula amaaso gammwe n'obwongo bwammwe. Nti ekiri atabaala n'eyasigadde eka kigenda muyagula nammwe bagenda balya. Temulaba nti babatuma mututte mutuwambye ne bannammwe babawambye naye nga tebalina musango, tebalina adde kye bamanyi. Mwawambye abasajja ab'obwereere, tebalina musango. Bannayuganda mwebeereremu, embuulirire tefa yonna. Fox Fashions ekadiringa mongoye nebigenderako agamba how can I fight hemorrhoids? Hemorrhoids zaliko azibanyisiza atya? Ketuyita hemorrhoids are swollen veins in and outside your anal area. Obunyama obuzimba munda n'ebweru ku muggookiro w'ofulumira. Obunyama obwo butera okuleetebwa ebintu ebyenjawulo nga constipation. Singa obeera constipated okumala ebbanga eggwanvu n'oba nga olubuto lwo lwesiba omala ennaku 2-3 tofuluma, kati wali mu kwekkama ogenda ofulume ojja kuba nti onyigiriza emisuwa egiri mu rectum olw'okuba obubi buli buba bukaluba buba buludde mu lubuto nga bamaze obbukenenulamu amazzi. Jjukira omugaso gwa large intestine oba colon kwa absorbingamu excessive water eziri mu stool okuzizza mu mubiri. Kakati bulwe ennyo mu colon ekyenda kyeyongera okubumiima nekibumalamu amazzi ago kati ne bufuuka solid nnyo. Bwe onaagenda obufuluma bujja kukulubula omalirize ng'ofunye hemorrhoids, ennyama ezimba w'ofulumira. Poor eating habits, abantu abalina endya etali nnungi naddala abali emmere etalina fibers. Bannange envendiirwa ennungi nnyo kuba zirimu chlorophyll. Envendiirwa ezo zirimu ziyamba okuboostinga enzymes mu digestion yaffe, zituyamba, zirimu ebirungo bya laxatives. Emmere gy'olya terwa mu lubuto. Kati buli okozesa envendiirwa ezo ne ziwerekera emmere gy'olidde si kyangu kufuna hemorrhoids. Abatalya nvandiirwa bafuna nnyo hemorrhoids. Okunywa amazzi kikulu nnyo. Amazzi gabeera absorbed direct mu mubiri ne gayambako okutotobaza ekyenda si kyangu kufuna hemorrhoids. Okwekuniza, abantu abasinga beekuniza
oyagala genda mu toilet n'oganja genda edda munange embeera y'ekibuga kati ne ssente buli wogenda osasula bisatu yakudde waka abamu olusi batya infections ekyo ekiraba kitegerekeka naye mutambule ne disinfectants wano ku Biv Organic weziri akadagala ko spray nga ku toilet nga tonabasitamawo kakuyamba okutta obuko obutafuna candida obutafuna UTIs ne other genital infections kati bwona yekuniza ekyenda kyo kirekita mu jatandika okugenda ng'ekwata muscle zayo zikwate bwona agenda okufuluma ozikalabule ofune hemorrhoids bingi ebireeta hemorrhoids abakyala abali embuto abamu oluusi bakyusa diet nosanga balya nnyo ebbumba nosanga abamu tebanywa mazzi nosanga abamu digestion yabo omwana bwagenda tuuka mu third trimester ebyenda tebirina byekyusiza mu kufuluma n'afuna obuzibu ne badevelopinga hemorrhoids abamu babulwa ebisa mu biseera by'okuzaala ne bekkama nnyo ne badevelopinga obunyama obwo obuzimba bafulumira ninga ate bujjanjaba abatuula ennyo boda naffe aba ofiisi yes hemorrhoids ezo zibamu emitendera ebiri wawe ziri internal ne ziri external naye wozaawulya zino ziri external zo zifuluma ne protruding outside nga ne bwoba weerongosa osobola obukwatako naye ate obuli internal obulabika ofuluma bw'oba ofuluma ne bufuluma bw'omala okufuluma ne buddayo kati mbasinza bulaba nze ndowooza kakati fe abasawo omuntu akunnyonnyola n'okitegeera oba ne mukola further examination okuzuula nti omuntu oyo alina hemorrhoids ojja kufuna akadde ojje ku Biv Organic osobole okuyambibwa